embera namawulira gakwata ku ku second deputy prime minister General Moses Ali ngamawulira gamugagamba nti ono yamaze dde okubanga mufu batugamba nti WhatsApp group yaba cabinet minister nabo bakyalemereddwa okulabikanga wabaawo avaayo okwogera kyekigera maaso ku bulamu obwa General Moses Ali ow'emyaka 83. Kigambibwa nti buli omu ali ku mukutu guno abuuza munne nti owaayo Ali tabanga yafudde owaayo Ali Ali luddawo owaayo Ali bagamba nti yembeera eri ku mukutu ogwa baminisita abali ku kabineeti mu ggwanga erya Uganda. General Moses Ali myaka 83 tujja kujjukira nti nga balonda speaker wali ekololo yanogoka nga ali mu katebe yazirika embeera nga si nnungi n'akamu yagera basobola okubanga azirika obulamu batugamba nti baamuyoola buyoozi okumutwala gye bamujjanjabira famire ye yatugamba nti General Moses Ali ali bulungi wabula nga tuyingira ennaku za Christmas amawulire gagamba nti General Moses Ali mufu songa atede baminisita banne wabuzeeko atubuulira ekituufu kyekiriwa bagamba nti WhatsApp group eyaba cabinet ministers buli omu yenna aga mubuze gudi nze sibibaki kakadi zate ye batugamba nti kekavu yakali ku WhatsApp group yaba cabinet ministers nsonga za bulamu bwa General Moses Ali mawulire gagamba nti ono kaput wabula ba minister banne oba banene ababedde abatula ku lukiiko olukulu cabinet amawulire gano buli omu tayagala kulabikanga agogerako General Moses Ali bwaba mulamu wa myaka 83 bwaba mufu ajja kuba afiride ku myaka 83 ngabye ebintu bibiri kubanga neba cabinet ministers ekituufu baganyo kitubulira buli omwagamba abo buzagudi azigera mu Christmas ya zikakati dipisi ya kakati olaba ya ze ao kali okay batugamba nti ebya General Moses Ali ne cabinet ye nyini nkubulira mazima teri yao akana mumufu ate teri agamba nti katibiri yao webali kulaba Kk TV Uganda, the inspiration and the best broadcasting around town. Kk TV, the global experience, the might, the power, and all you need with Kk TV. We are your broadcasting experience. Thank you for subscribing to Kk TV.